Nga wechimanyiddwa nti Uganda yesigamye nnyo ku byobulimi n'obulunzi okusobola okulinnyisa ebyenfuna byayo. Eggwanga lino litunuulira nnyo obulimi okuliisa omuwendo gw'Abannayuganda omunene ddala ogweyongera buli lukya. Olwaleero Minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja alangiridde olunaku lw'emmere olugenda okujaguzibwa ku Lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Era wano w'asinzidde okusiima emirimu egikoleddwa abalimi okusobola okuliisa eggwanga. Amawanga 193 mu nsi yonna lulukuza ku lunaku lwe lumu nga 16 ogw'ekkumi buli mwaka. So olwaleero tugenda dukuza ku Lwokutaano nga 16 ogw'ekkumi 2022. Era ekifo gye tujja okubeera, tujja kubeera entebe ku kitongole ewali ekitebe kyaffe ekya Ministry ya Agriculture Animal Industry and Fisheries. Ssempijja ategeezezza ng'omulamwa gw'okujaguza olunaku luno bwe gugenda okutambulira ku kulima emmere ey'ebika eby'enjawulo okusobola okuliisa awamu n'okubeezaawo abantu mu nsi zonna. Twagala era okubategeeza nti omulamwa gw'olunaku olwo gujja kubeera mu Luganda bino: mulime emmere ey'ebika eby'enjawulo okusobola okuliisa abantu era n'abantu bonna abazaalibwa n'abakuze, ate n'okubeezaawo ensi yaffe yonna. Mu ngeri yemu, Minisita alaze nga gavumenti bw'ekoze obutaweera okutumbula ebyobulimi mu ggwanga ng'efunira abalimi obutale ssaako n'okubakolera amakubo. Mu kiseera wetutandikidde okutereeza omulimu gw'ebyobulimi, abalimi baadde tebalina nguudo, era gavumenti n'eteekamu amaanyi mangi okuteekayo enguudo. Abalimi tebabadde na butale olw'okubanga bye balima teryabigula. Gavumenti n'eteekamu amaanyi okuteekawo amasannyalaze mangi, ebyuma ebirongoosa emmere gye tulimye byeyongere. Gavumenti era erangiridde nga bw'ewadde ekitongole kya NARO ensimbi okwongera okukola okunoonyereza ku byobulimi. Twagala mumanye nti gavumenti etaddeyo omutima okwongera ku ssente eziyingira mu bulimi n'obulunzi n'obuvubi. Ku by'endwadde naddala ez'ente, gavumenti ewagidde aba NARO aba research okukola vaccines n'eddagala erigenda okutta enkwa. Nga Uganda yeetegekera okuzza olunaku lw'ebyemmere olugenda okubaawo ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno, olunaku olwaleero Minisita avunaanyizibwa ku bulimi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja bw'abadde wano ku Uganda Media Center, ategeezezza nga olunaku luno erugenda okuzzibwa wansi w'omulamwa ogugamba nti mulime ebyemmere okusobola okubeezaawo abantu mu nsi zonna nga balamu. Edith Nabagereka, STV Select, ey'enjawulo.